ejikola naye e management ye agamba ambassador Sali na baby alubu bubinyo ande banteka kutuwe yo bambi kwangu mibi waba mupya ino kubano mibi gwalabirako so ne tariga kutuwe ya soka naye nenga ndaba engereji yali yakatandika nga tapia linganga muyimbi nga tapia linganga muyimbi lwa kubanga aina talent is a very good artist muandisi mulungi neza nze ke namukola sike ka bantu ke bogerako ze namukola lirye jengo lye nali nkolo liraba eri nyuma bulungi nyo na nyirira ne tukubendo kali akali ngobo ya wakapa nega tibuyanja ukana kore yegezi waza na akola mu farm ate ba mugamba ku farm we awairizazi ya basa do ya chaulo kera okupa hizi Lutaro lukira okupa hizi na kola ina ne chimbulunga mnana obona abayo na oba mugureke meza bami chogere wano mu kamera za from kulu debi so mugureke meza kati obusobozi mbulina ushitage so mugureke meza mkwano gwangira akubana ya ine bizibu zibu bizi ngo muntu of course buli muntu alina mu bizibu bwe naye nga mkwano gwanga te chemwagalako muyimbi mulungi asobodde kubera consistent ekyo kimwebaza bali bamutandika asobodde okuwanirira bana ne musanga nga all those years nga standings that's a credit kubanga abayimbi si changu bana Sangu, Mumbala, by India, by not talent, by the Yoba and the Baskati, the Bangachi, Denny. Never and be Yabale, and one union. Nanga Chaka Vidiam, Yanewa Gurako in Akoramoka Pam, as a Mokola Jango. Okay, so I'm meeting Akokuba, what gives you Kuba show your weekend? Your weekend, weekend, get the Namana. Banana, Uganda, or Manu, you mean be so up, get it on you. Omuyimbi osi wakwogerera nnyo ekyamazima ayimbye. Ye mazima ayimbye bulungi nnyo. So buli muntu yenna ali eyo ng'awulira nti Lutaro amuyimbidde bulungi. Agenda amuwagire kubanga at the end of the day naye aleme kugwamu maanyi nga naffe mutwana kuwanga management zituvuddeko ne tuwummulamu. Waliwo abawagizi baffe abaali banyumirwa nnyo ebintu byaffe era ne balumwa era mbeera mbadde ng'eyo nga ndabayo olw'olumu mu message. Messenger wano ina ambassador Sali komawo tata lekerani komawo tukubemu awo kubanga they will never be ambassador Sali omulala so katibambi nkomiyeo abawagizi bange na album number ate buli luyimba luina video enyimba 15 kati mu February nange ngenda kola show la Bonitao yonna bintu ngenda big ata album launch album listening video premiere katatemba lagiyo ne performance wana Uganda je batalabanga ko mungu byenko piewa South Africa byenko pye South Africa kubanga zezimu kunse ziri ku top ya music mu Africa wano South Africa Nigeria be bantu aba creating a style ne bajuguze ensi yonna ngabola ba mapiano ngabola ba afro zensi ko gama zetulabirako so ne performances zanja wu exactly. Federation watu useye yomukuru Kenzo watu nafuna wudde. Kumanyike kibina kati ekitwala abayimbi. Federation ya Kenzo. Yes sir. Ya Kenzo ba yabayimbi. Ya bayimbi na ye Kenzo we president. Kanange eri jendi ndi president wa Sauma. Ekibina ekitwala abayimbi mu Southern Africa. Ato mukuru mukabya junior yatugamba yabatwala. President w'abayimbi eri South Africa. Abana Uganda abakuno awinzo kuba amuulira bubi tasobola kyombo buyagamba sebo tasobola kyombo kiri ku record enewe kiba kiri ku record yalimba mu kubanga kibina bakita Sauma South Africa Uganda Music Association twakunganya abayimbi ne tulonda tulondera online ne mpango lwa president eranze president wabo weri Sauma kati fetwa kikolanga tuchijja mu uma era nagenda manyi uma na federation nayo badenji kola chi njuri uma yo were bateriwo weri naye omukulembeze wayo yesingi naye tetuchawulira bifayo kali nja soka ngende baba singa abali kachi ko tubalaba bali mu federation abali mu uma ngani je bali abamu tubalaba mu kukutu ba mama alima ba Anson bali runo yesewo kali nja gena nsoke mbuze ku president Sini nti uma yabachi kubanga nze ni president wa Sauma twachi kola tusinzide kuchi uma kakati njagena nsoke ndabe sindare na saji
mubuze kye kyabaawo ananyinyonnyola ekyabaawo kitegeere then ne federation yajinonyerezaako ngenemba kuba bonna bonna mikwano gyange besides nti ndoza buli kintu wano kirina okubaamu opposition kati agati nyakubuuza gavumenti kyeri mbuyinza ani ali ku opposition nonde yalondebwa yakulembera oba yalondebwa yakulembera oba yawamba yes Awo njini chitakeza sindi ya ino kuwa go ahead. Edo joininga federation ni. Hey. Obo sigala oya uzeno neri. Obo sigalira dare ni kwa kendo. Atenze sumula kuwela saidi pili. Akubaze sibu ento kuwendi. Iranja tuta andikideri kuchibina chenareka o. Mbuze munae president sindarela sanyu. Chichi. Government ya gabana obuyinza. Oba ya vaho. Baji wamba tugende mpya. Katika nchi na nyerezo huko, angenana na kufederation ni amongo ambapo uzaichete geza na vigeni zawa biayo, ngangkolaji. Ndani yao ngangenda kwa buri ya kufederation ni mama ni mkuano kwa kesi na buni na kutabu. Njia gala kupanya ndo uzaiayo jichoka. Watu bolo kwa ramu mkuano, ni tuau kanya chi. That's it. Bolo wana mpereza messaging abuza, sebo mbuliza kumkuru ambassador Sali. Yali muntu wa bachala bachala bo yakomyewo yabasanze wo baba moving on bacha antize wonani ngenda general gawo naleka sina omuchala makaga nagera ni mu room zivu getsewo ojitegedde nga just ina baka day ate baka day just katinga abasajjo ruso so kuba ne girlfriend si chive that's nature sibe chiri Nenga nagenda sina mchala wana. Kati ya bachala ya baba jebali. Nja kushitunula mbani anju lido baba jebali. Ndabo batu ya sumulo kweyo kira ya. Yes, sir. Mbufunzo okomyeo. Abachala, sinzi na mkamera za fubategezo okomyeo. Tumbude mikwano jange, ambasada sali nkomyeo neratezi une. Yes, sir. Nakakaima baka ata special dedication. Yes, sir. Video ngena jita, wajia live. Baitha ngena kuta.